Webale nyo okubanga mutuwa amatu ne mutuwa obudde ne mufollowinga bye tukola ku UG Lifestyles mugolo omulimu gw'amaanyi nze waswa Emmanuel tubaagala nnyo tubaagalira ddala tuteekamu nnyo ekitiibwa obudde bwammwe tubaagala n'okusinga kye mulowooza nze omu ku basinga baagala because mutubeezezzaawo nnyo mutubeereddemu mwebalira ku subscribinga ne mutukkiririza mwebale nnyo munange bajeno batamusa okukkiriza abamu bwe bagenda maaso n'okuba nga bazoleya omuvubuka Kyagulanyi Ssentamu ate eri abala bakkiriza nti Kyagulanyi can become our leader omukulu Brigadier General Felix Krajje oyo nno MP akiikirira bannamagye mu Paalamenti omukulu ono yobu kubandamaji abakukutivu mugwanga na wamanyidua Felix Krajje kwa mwumulida mwusongeze njao nukubanga bandu kanya kugwanga lino omkulu oyo yavuddeyo na atu gamba ya wada inabiyabuzi wakao about state of the nation about Kyagulanyi nebidala ya yao kanya kubali banne ba Miss Tota Fide Kahindo ya atu gamba antieti ya agenda kuruwana miyake itano kufugi wa bantunga Bobi Wine abadongo jeno tumine juzi ya tugama nti tasura kukiriza kufugi wa madman like Kyagulanyi nengawa wa madman wamula vila kuchini nengawa wa yutubia zibizu tumine ya gama taiza kukiriza kufugi wa madman nga Bobi Wine adese mjongana na amu gama ya tugama mutaiza kulaba he can't see a good leader in Bobi Wine semu juwa nachi ya gambia tumine Neki sana mudembu chia uli leko kasi mji ya chuo gera. Ya mbuzi zono mbuna wote ya. Ngatuli na gundi. Kwa hizo gambi ya chise mji. Na ye, that is Uganda. Uganda nyuma nyo, nebi jirimu. Bana maje, banji tebakiri za muze mbauli ya. Tebakiri za nti Bobi Wine wa civili ya nasoro kufuge guanga lino. Wabula kuraije, agame nti ni wangubaita kanya na Bobi Wine. Wole batakiri ziganyamu. Ne kureja agama nti ye Bobi Wine wakera na wangu lentebe eno najifuna ajja kukubira Bobi Wine saluti jukira mukulembeze kugwanga yabera top obakumaita commander in chief oba chief in command obudumizi weche eyokuntiko bonna bano ba katuna General David Mhozi ya CDF naye asembayo on top of General David Mhozi Museveni yabaliwo kati neka Kyagulanyi bawangula entebe amaji yabagadumire kisembera oddala nobaba simo amaji na ye omukulu na government singa Bobi Wine awangula akaluka no nafuka president ajja kumukubira saluti era agamanti ajja kubera servant omulungi mu government ya Bobi Wine singa Bobi Wine nabaze which is very true and that is the Uganda we need vakuba na basajja waloza tipote basora kola ki kuvako owekitegeera ee abakkiriza nti be entebe abalowooza nti munanga ebintu eggwanga ebalirewo bye balitegeera ekisembe omusajja ono statement ye nkulu nnyo era bakomuledi statement yabasanyusiza nnyo nti bannamagye batandise okukkiriza abamu nti mutuufu this boy can lead the country Kyagulanyi Ssentamu era omusajja agambye nti Kyagulanyi kawangula entebe njja kumukubira saluti eyo kasojikuba omuntu omwadde ekitiibwa ekyo kimu saluti ngewedde Kyagulanyi Ssentamu njja kubeera servant omulungi mu gavumenti ejjukira Kyagulanyi newe wangu entebe wali be tasobola kukyusa ejje ly'eggwanga okugyako kulikyusa hierarchy nti gundi kulembeyamu gundi kolabo oti naye tasobola kulijjawo lyo ejje ly'eggwanga era president niwe baagenda Museveni ng'avaako ejja lirekawo kebe special force unity gyagala ennyo kebe UPDF tasobola kugitwala esigala ya ggwanga era buli aine ekitiibwa kya kisigaza nga bwali okujja kwa bakyusa nti kati gwekulira wano gwekulira wali jasi ne bakola kyebaita reorganizing naye system yo neyamagye badde bonaona batumwine bani bani bonabona basigala bali magye under the guidance of Kyagulanyi Ssentamu nga ye mukama waabwe ne bamukwade bate bamukkiririzaamu so kuleja agament ze Bobi n'atwala entebe ne bamukwade sikiriziganya naye njja kumukubira saluti kye kisooka God of honor eyo oba okkiriza nti omusajja akoze eki afuse president wo ekyokubinaga manti ajja kusigala nga musavinga because mukimanyi once a soldier always a soldier bannamagye tebawumula mpozi nga bafuti
era bawumuzibwa mbu omuzibwa n'ava mu active service naye nga yeebuuzibwako ensonga kasiri gwanga nomwawulabamu ng'abeera mu bibye kufambuze wawawa naye nga ebabye basalirayo eggwanga ebisembayo singa essaawa y'okubenkebeta eba etuuse kale nno abo ekistatimenti ne sakisanya abantu ekyokubanga munnamagye at least ko wansi ne wayiro munnamagye avuddeyo n'akkiriza nti yeye ate nga si wa bulijjo oba singa abadde private wa captain wandigambye kale kaleko naye ono munnamagye munnama brigade yakyeko kale nate tukyali awo naye mujjukira nti omusajja ono yabayiwo mujjinja munjuki yabagamba emiliyoni weri kasaba mu mwaka nooza bambagana nayo ne bakirowooza mu bagamba enzeeyi eno enzeeyi nene bwe kitegeeza okuwa enzeeyi bwa ne Kampala kale nze wasoma nweri mwebale nnyo okubanga mutugoberera mubeere bulungi mweraba.